obuliro bwange olwaleero njagala mpa obulamu bwange Mukama. Tambula tambula, Yesu waali ayagala kukomyawo emmeeme eyo, ayagala kukomyawo obulamu bwo. Tambula tambula obulamu olwaleero. Njagala Yesu anyambe, njagala Yesu antaase. Obulamu bwange nali simumuwanga, nali nalokoka naye nengwa, naye njagala kukomyawo omukwano gwe. Tambula nagambye totunuulira oyo akuliraanye, buli omu tamanyi munne gy'abadde atambulira, naye gwe mutima gw'okiwulira, mutima gw'okiwulira. Teweebuuza ku muntu, teweebuuza ku muntu mulala yenna. Mundamu gw'okiwulira nti nali nasesetuka, mundamu gw'okiwulira nti nali nagwa, mundamu gw'okiwulira nti neetaaga Katonda oyo ayamba abalala nange annyambe. Tambula, eno ye kyansi Katonda gy'akuwa. I surrender. Lord Jesus, blessed Savior, I surrender. Terina kalungi kyeyagala kuwa. Tuka emisinde omwoyo gw'ogusembayo, tuka emisinde. Omwoyo wa Mukama yakwetaaga, tuka emisinde. Tolina agenda kusalira musango, tolina agenda kusalira musango, tuka misinde. Leero lwe lunaku lwo, it is your day, it is your time, it is your time, it is your season. Naseerako kanjawulo olwaleero ne Katonda eyakuleeta mu mawanga, akulinako pulaani ennungi. Tuka emisinde, owulira omutima gwo gugamba, owulira omutima gwo gusalawo, mmeeme yeesalawo olwaleero. Teekera amagye ku kituufu ebigambo bimugamba, ayi Yesu weebaza olunaku olwaleero. Nzikiriza mu mutima gwange tewali ampase, naye nzikiriza mu mutima gwange jatula n'akamwa kange mutindokose gy'amanya gange mu kitabo eky'okufa, obawandiike mu kitabo eky'obunafu. Oliwo oyita abalondewo ku lunaku olw'enkomerero leero omukwange. Kwebaza Mukama kubanga ondokodde we sitaani n'enkola zo tokyonnirako buyinza.
nze eri Yesu nkomyewo obulamu bwange nkomyewo enkolagana gyolina ne Mukama olwaleero naliridde okuweereza Katonda Sitaani n'ebisimu n'amaanyi g'ekizibu n'ebikemo byonna ebibaddeiremu olwaleero byamumaanyi nemafuta agawangula mu linnya lya Yesu. Kale gwe yalokokedde nga weekakasa nti gwewanywera waleka emikono gyokusabira abantu bano abazze bakozesaawo endagaano lyabwe basomye mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kibadde kibalemesa, ekibadde kiwakanya omwoyo gwammwe, kiwakanya obulamu bwammwe, Katonda waffe akibajjako mu linnya lya Yesu. Ekisa n'omukono gwa Katonda, amafuta n'obusobozi bwa Katonda yatulagwazze wano ekyo ky'okulya mu bulamu bwe kyatule. Mukono gwa Katonda ogw'amaanyi n'ekisa kya Katonda eky'enjawulo kigwe eri obulamu bw'abantu bano mu linnya lya Yesu. Jangu okunemezaabwe, jangu okubikulamu Mukama, tebikuddayo kugwa, tebikuddayo okulemererwa mu bulamu bwabwe mu linnya lya Mukama. Taata, buli ekibadde kigobagoba mu maaso go, ekibagoba mu kuteesaako, ekibagoba mu bulamu bwabwe, Katonda omwezi gwa taata jangu obuseewo, jangu okunemezaabo amateeka n'ekisa kya Katonda obusobozi n'okuteesa kwa Katonda okwenjawulo Mukama. Kale ffenna tutandikire wamu. Okweyisibwa maaso ga Katonda kigambo kiwulidde somo kuliko Mukama Katonda engalo ezaakudde yabanga Mukama akoze bulungi mwongere engalo nga za Katonda kiba waggulu ekizze Mukama tukwebaza Mukama ezo engalo ezo kubanga otukoze bulungi tukwebaza omwoyo omutukuvu kubanga otuteeketeekete ekijjulo ekikoze obulungi tukwebaza omwoyo wa Katonda kubanga olinaggwanira Mukama oze bulungi okola si kutusayira misango omwoyo omutukuvu weebale Mukama tukwebaza omwoyo wa Katonda emuse ebiwaze maaso ga Mukama emuse